nga tebatadde baana baffe baasi entinda zeesonyiweyo. Baddereeva ne bakondakta batadde poliisi ya Kira Road ku bunkenke oluvannyuma lw'okugirumba ng'entabwe evudde ku poliisi okukwata bannaabwe ne bagalira nge bavuna n'omusango gw'okukuba bbaasi ya Pioneer ne bajaasa. Tugezezaako okukwatagana nabo, tubaleka ne bajja ne batika, naffe ne tutika, ffe ne tusazeemu okukola ffenna. Naye kibaba batandise okujja nga batukwatamu abaana. Bajja baddereeva babakwata, bakondakita babakwata. Bakuba bbaasi, ne bbaasi bagikubira bakisi. Emmotoka ani avuga emmotoka eno agindi? Tugenda kumuwalera ebbembe. Olw'ensonga nti omuntu bwakusanga bwakusanze ayagala gwe omuviire. Okiwulira? Munansonyi wa Joseph. Ayagala gwe omuviire. Emmotoka ya muganda wange. Okiwulira? Niweebuuza n'ogenda kulya ludda wa? Bakuba bbaasi ejjinja, simanyi oba abantu mukaaga bonna bakwata ejjinja limu bakuba bbaasi ekyetulagala kuba. Bbaasi bagikubira wakisi we bakuba wakisi dendi. Ate okuba amayinja. Kati omutawana gwe tulinamu abamu abaali ba taxi operators nga bali saazi ne bavuga bbaasi. Kati misunderstandings ezaabeerangawo ku taxi ate abamu bazireese mu ki? Ffe wano twatusazeemu okukwatagana nabo. Era batusanga bagaraja batusangawo. Bwe baba nga tebatadde baana baffe, bbaasi entinda zeesonyiweyo. Baddereeva bana abadde bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Charles Ssentongo tebakkiriziganyizza na kya poliisi kugalira bannaabwe nga balumiriza nti si be baayasa bbaasi eno. Poliisi egezezzaako okubakakanya wabula ne balemerawo okutuusa ssentebe waabwe wabakakanyizza. We tuviridde mu kifo kino nga poliisi ekyagaanye okuyimbula abasajja bano ng'erinda abakungu okuva mu Pioneer Easy Bus. Ate okuvaako mu paaka empya abaddereeva ku stage ez'enjawulo okuli Mubende, Luwero ne Bugerere balumiriza poliisi wamu n'akakiiko akapya akateekeddwawo ekitongole kya KCCA oluvannyuma lw'okufuumula abawutoda. Baddereeva b'e Mubende bategeezezza nti poliisi ekolagana n'abakungu ba KCCA okusobola okwawula mu stage yaabwe ng'abamu ku bakulembeze baagala kubajja Mubende bajja bakulembera ab'e Kampala bo kye bawakanya. Bayingira mulimo mulimo nga tebakutegeera. Nomu baguyingidde mulimo tebakutegeera abaali badde babawa idea ku mirimu egyo babasambye babazizza ebbali. Baddidde abantu abatategeera mulimo bakuŋŋanya ku bantu ssente, ssente ze babakuŋŋanyaako, babaguza amasiteegi, amasiteegi agatondwawo edda. Toyinza kubeera ng'obeera mukono n'ogaa nti ate onookiikirira Mubende. Abeere Mubende yakiikirira wa abantu b'e Mubende. Memba wa Paalamenti w'e Mubende yawandiika ebbaluwa ng'asabira abantu ab'e Mubende bawebbe ekifo bateekeddwa okutikkiranga bo. Naye nga memba wa Paalamenti ono yalimu okumanya ekizibu ekiriwo, ffe tugende ewaabwe batuwa saaviisi. Nene paaka opaaka yabalemu okukola nti batutikkira, naye tutikkira ku luguudo. Tusaba abakulembeze ba State Council bafune okumanya kizibu nnyo okozesa omuntu n'otuuka okumukozesa, omuwe ekifo nga obuvunaanyizibwa obwo obumuwadde naye nga takola mulimo guno. Ab'e Luwero nabo balumiriza abakungu ba KCCA nti bali mu kaweefube w'okuggulawo siteegi endala ey'e Luwero mu paaka enkadde era nga nabo bakiwakanya nga bagamba nti singa bakikola si bakuddamu kusasula ssente. Tweyalyagaanye baddereeva ba takisi okusasula ssente za State Council kati anoonya w'asinziira kwe kutondawo siteegi y'e Luwero. Ekintu baddereeva kye batajja kukkirizaamu. Bwe tuba tulwanyisa traffic jam mu Kampala tuyinza kukwata siteegi ng'edda Bombo Road n'ojjakate mu takisi paaka nkadde, olowooza omuntu agenda kusala ate traffic jam paka lwanaafuluma ekibuga. Oloyongera mugoteko. Ssentebe wa Dhaka Mustafa Mayambala ategeezezza nti poliisi kyekola kikyamu okwegatana abamu ku bakungu abategerekesa amannya okutabangula emirembe mu paaka empya. Abamu ku bakozi ba gavumenti abandi badde batwala obuvunaanyizibwa okulaba nti taxi paaka zibeeramu emirembe kati ate be batandise okutabangulira ddala paaka. Baddereeva bali mu kukola emirimu gyabwe, waliwo kavuyo konna ate bo bajja ku masiteegi nga bateekawo akavuyo mu paaka kati. Bwega Ibrahim yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.